Mulutula rwa parliament olwatudde olunaku lw'eggulo mu disitulikiti y'eggulu omubaka wa Mityana South Richard Lumu yalese ekiteeso nti akulira oludda oluvuganya mu parliament atandika okulondebwa ababaka abali ku ludda oluvuganya olwawamu. Ekiteeso kyange kigamba nti bammemba b'opposition parties abazze mu parliament bonna balondenga leader of opposition. Kijja kuyamba nnyo okugatta opposition. Lumu era yagala mu tteeka lye limu wabeerewo akawaayiro okulaba butya akulira oludda oluvuganya bwaggyibwako obuyinza singa batakoze mirimu gye nga bwe kisaanidde. Mu tteeka ntaddemu n'ekintu ekirala kye soogedde. Tuyina n'okulaba mu tteeka tumuggyawo tutya bwe tuba tumukooye. Eggulo abakulembeze mu kibiina ekisinga ababaka mu paalamenti NUP bagambye okuleeta ebbago lino tekijja kubajja ku mulamwa. Wabula guno si gwe mulundi ogusoose ekiteeso nga kino okujja mu paalamenti. Mu paalamenti y'ekkumi omubaka Medard Sseggona yavaayo n'aleeta ekiteeso kye kimu nga wakanya obukulembeze bwa Professor Ogenga Latigo. Ruth Nankabirwa twali tetukyebuuza olw'okuba yali atuyisiza bubi ng'abajjawo ekkomo ku myaka gy'obwa pulezidenti. Naye ku olwo ne tufuna ekitugatta nga naye tayagala NRM bajjeko obuyinza kwerondera abakulembeze mu paalamenti. Ne tulwanyisa etteeka ne tusobola okuliwangula. Abamu ku bannabyabufuzi ku ludda oluvuganya boogedde lwaki tebagenda kuwagira kiteeso kino. Katusobola kuba na Rob ng'ate headquarter ye tebakwatagana. Kyagulanyi alangirira kirala ne Rob alangirira kirala. Oba oleseewo olutalo n'olwekyo ekyo kiŋŋaana okukiwagira. Ekyokubiri, bwe mugenda okulonda, abantu basobola balonera omuntu atasaanidde ne tukeera ku nkya ne balonda Kagabo ng'akolagana n'aba NRM newaga nti kati Kagabo ye lead of opposition. Kati bw'ogamba nti ne lead of opposition naye batandika okumukubako akalulu, awo oba onafuiza oludda lw'opposition. Kyokka twagadde okumanya oba bino byonna biva ku njawukana n'obutakkaanya mu b'oludda oluvuganya gavumenti. Okuggyako Kyagulanyi okuggyako Mpuuga ku bwa lead of opposition, bantu bangi abataakisanyukira ababaka ba paalamenti nga Amuriati we yaggyako Willy Kiiza. Kati awo mu butonde bw'omuntu batandika okulwana, bayinza obutakwaŋŋanga butereevu naye nga batega ebijingi. Ssenyonyi bw'agamba kino ne bakola kino. Ekyo kiteeso tekyandibadde nga kiva mu ye, kyandibadde kiva eri mu NRM. Kubanga olaba n'aba NRM bennyini tebalonda, ba appointing. Ku lukomo lwa ssimu omubaka Lumu atubulidde nti etteeka lino litunudde kifo kyakulya oludda oluvuganya kyokka. Wabula abamu ku bannabyabufuzi balowooza nti bwe liba lyakuleetebwa lirina okutunula ebifo eby'enjawulo ku ludda lwa gavumenti. Kujjako siyinza kubeera awo nga bendowoozaako. Nze entegeka eno saidi yange efuuke y'amaanyi tujjeko bali, kati siyinza kwogerera beenaare sisobola. Nze ndi ku saidi yange y'opposition. Naye bwe ligamba nti ofiisi zonna zifuuke zaakulondebwa, lead of opposition waakulonda, chief opposition whip waakulonda, government whip waakulonda, bacommissioners baakulonda, bachairpersons ba committees baakulonda, eno paalamenti jaddiisa. Kyokka bano balowooza nti okumalawo okusika omuguwa okuliwo ku nsonga eno wateekwa okubaawo okwebuuza ku bakulembeze ab'enkizo ku ludda oluvuganya ku muntu abawanduddwako eddusu. Gye n'omuntu ng'agenda kulonda Winnie Kiiza yasisinkana Mao n'asisinkana Akena, abakulembeze b'ebibiina ebiina abaka mu paalamenti bonna yabasisinkana. Olaba nange yansisinkana n'aŋŋamba nti ŋŋenda kulonda Winnie, obadde ogamba ki? Nga siina nnyo makulu. Nemunga nti Winnie simuyinaako buzibu, waliwo gwe naga nti ewe mulonda sikola naye naye sijja mwogera linnya lye. Kati okwebuuza okwo kuyambako, ogenda okulonda omuntu ng'abantu bamukkiriziganyizaako, ekyo yakikoze kaali ogugye n'omuntu nti bw'oba oli largest opposition party beera courteous, ofune decorum ku banno abalala abali ku ludda lwo. Lumu yaweereddwa ebbanga lya ssabbiiti bbiri okubanga alyesa ebbago lyetteeka ku nsonga eno. Raymond Tamale, NTV Kusawemu.